Olwaleero amasomero okwetoola eggwanga lyonna gazzeemu okusomesa abayizi olusoma olwokusatu olumalako omwaka gw'ebyenjigiriza 2025 era abazadde bakedde kutwala abaana baabwe ku masomero. Ng'ayogerako eri bannamawulire ku kitebe kya poliisi e Naggulu, omwogezi wa poliisi mu ggwanga Kituma Lusoke ategeezezza nti batandise dda okulambula amasomero gonna okulaba oba gagoberera ebiragiro bya poliisi. Amasomero mwali badde kati mwekeberako mulabe fire extinguishers muziina, manyi fire extinguishers ezo ziina expiry dates. Oyinza okuba oli awo naye nga fire extinguisher gye muyina ya expiringa. Then abalala babeera ne fire hoses, waliwo bino ebipipe ebirwanisa omuliro, waliwo bw'osanga ng'ekipipe tekiyina pressure. Oyina ennamba y'abazima moto abakuli okumpi nga wabaddewo ekizibu ky'omuliro. Abaana abo abamu, especially bano abakuzeekuzeemu senior 5 senior 6, abamu batambula n'ebintu ebitali birungi ng'ebiragalalagala, so muyina okubakebera. Poliisi bwetera budde n'abazadde batawerekera baana baabwe ne bagenda ku masomero bokka, kyokka bwe batuusibwako obulabe ne baddukira ku poliisi. Abazadde mutwale abaana ku masomero mwe mwennyini mubeetuusizeeyo. Then bwe mumala okubatuusaayo tuba tusaba mukiriziganye n'amasomero kati nga ba day scholars ne bwe baba ba boarding, muntu kyasobola okujja okukyalira abaana. Omwana bwe mba sigenda kumugjayo nganze, mutegera mutya nti omulala yagenda omugjayo ate yaani? Because nga poliisi tufunye incidents wetusanga nti abaana abazadde balina obutategeregana mu byamaka. Omuzadde omu najjayo omwana ku ssomero, omulala n'awaaba kidnap. Mu ngeri emu poliisi y'ebidduka erabudde amasomero agakyalina emmotoka ziganyegenya enti zino zitugumbudde abayizi bangi n'okuviirako abawerako okusigala n'obuvune obw'olubeerera. Ezo emmotoka ezisaabaza abaana b'amasomero ezibatwala buli ku makya nezibakomyawo n'akawungeezi ezimuzimanyi okwetika abaana abangi nnyo oluusi ne basuffocatinga n'omwo munda. Ekyo kibi nnyo, ate tujja kuba nga tuzimontalinga nga kwotadde ne pikipiki abazadde wabateeka abaana 5 oba 4. Ekyo kyabalabe nnyo eri abaana baffe abagenda mu masomero. So nga n'abo abavuga zino emmotoka okulaba nti balina ebisaanyizo bye balina okubeera nabyo ate ne condition za zino emmotoka. Bino byonna tujja kuba nga tubikola ku nguudo era emmotoka ezo ezitalina ebisaanyizo oba ezita measuring to that level zijja kuba nga zipaakingwa oba nga zikwatibwa. Ebyongo bitadde ku bbali ekitongole ekivunaanyizibwa ku kusaasanya amasannyalaze mu ggwanga Uganda Electricity Distribution Company Limited kigumiza bannayuganda bakyalina okusomozebwa kw'ekizikiza mu bitundu byabwe enti ensonga bazikolako era beewala okwegugunga. Twagala okubetondera we tutaweereza mu bwangu naye tulina essuubi nti ebintu gye biraga mu maaso eyo grid egenda kutereera nga ssente zitandise okweyongeramu nga tumaze okusiga zi transformers ezeetaagisa mu bitundu ebyenjawulo eby'eggwanga. Ono era alabudde bannabyabufuzi abatimba ebipande byabwe eby'okwesimbawo ku waya z'amasannyalaze enti kitaataaganya empeereza yaabwe. Kino kya bulabe nnyo, si ku ggwe wekka yeesimbyewo omukulembeze waffe naye n'oyo omuntu gw'otumye okuteerayo ebipande bino akawungeezi oba ku makya ennyo, nti kigenda kutukoseza obuweereza nti ebipande bino bwe bikoona ku layini z'amasannyalaze zino kisinziira ne bye babizinzeemu amasannyalaze gagenda kuvaako. Bwe gavaako of course tuba tubanyiiza. Paul Siano Mukiibi, BBS Terefayina, Gambuuze. Dakiika zitambudde.